kayi okubadde mumotoka naye nga kigambibwa nti ku ssaawa nga 2:00 abasajja abatategerekese gye bavudde bakubye emmotoka ya Kirumira naye nga kitudde eddakiika eziwerako abantu otandika okukuŋŋaana ku mmotoka eno mu kiseera kino tuli Bulenga bayitawo ku mukaaga Bulenga wano ku mukaaga era abantu b'owulira bonna aboogera obusungu bwe bubaliko beetoolodde emmotoka naye nga kuliko ne poliisi nayo yatuuse dda ku gundi ku mmotoka eno okwongera okulaba naye nga mukyala wa Kirumira kigambibwa nti yafiiriddewo Kirumira yasigaddemuko katono naye era ne bamutwala mu ddwaliro tekinabakakasibwa bulungi nti oba afudde naye ng'okusinziira ku musaayi gw'olaba n'ebyo byonna abantu bali wano bakaaba embeera yo bwetyo bweri wano ebulenga naye nga abantu beetolodde emmotoka nga bagenda mu maaso n'okukaaba n'okuyisa ebigambo nga wuwulira ebisongovu nga bagamba lwaki abantu batibwa poliisi yo yatuuseewo dda esigezaako kugenda mu maaso n'okutangira abantu okulaba nga tebasembeera bulungi emmotoka eno naye nga banyiivu bazibu embeera bwetyo bweri wano ebulenga wangi.